atya. Musa yakulembezebwa ng'ekigambo kimugambe nti jangu ogende mu Misiri ogyeyo abaana ba Isirayiri. Basobole bajja mu kupalapalanya kwa Musa kwonna twagenza okukwetegereza nga kwonna ng'amala budde. Ng'amala biseera. Mukama sijja kusobola nawe otegeera ebiri mu Misiri sijja kusobola n'alama lindako kyo kiri mu ngalo zo nti muggo twalabye muggo ne gufuuka omusota. Musa n'ayagala okudduka omuggo n'amugamba nti kugambe gukwate. Nange gukwate. Mukama wakiri gumala okuddayo gufuuka omuggo ngukwate n'agamba tegubadde muggogo. Sigobadde olunze ebbanga lyonna ngambe gukwate. Finally n'akwata ku kawuwo kaagwe ne guddayo ne guba omuggo. N'agamba kati Mukama Katonda ngenda obanga bwe biri ng'omuggo gufuuse bwe guti n'ekisaka nga kyogere kati nkola ntya. N'adamu neyewolereza mu kwewolereza Mukama n'amugamba nti golola omukono gwo. N'agugolola n'amugamba guzza mu kifuba kyo ne gukola ebigenge. N'agamba nti Mukama sonyiwa omuddo kati ngenda. Nsaba guddeyo guve mu bigenge nsaba kati Mukama akola ntya. Mukama omulundi gumu kati gunako kanzikiriza ngenda. Mukama n'amugamba nti gugolole. N'agugolola okuva mu kifuba kyagwo okutuuka mu bbanga wano nga bigenge. N'agutwala nga bigenge. N'aguzza mu kifuba nga bigenge ne guddamu ne gufuuka omukono. N'agamba nti amazima amatuufu kati Mukama ebyokwewoleza muvudeko kati nkola ntya. Kati ngenda. Naye Musa aba atambula n'ajjukirayo ekigambo ekikulu kyakakasa nga Katonda ajja kukkiriza okwewolereza kwe. N'akomawo n'agamba nti kati Mukama njogera omundi okusembayo nze mmanyi nnanaagira. Ebyomuggo mbirabye ebyomukono mbirabye naye ekigambo kimanyi okwogera ekigambo nti Falaawo ta abaana ba Isirayiri kinneetaagisa eddakiika 15 okukyogera. Mukama n'amugamba labayo aboogera nga basala basanga Pastor Joshua gye bali ananaagira bwe njagala. Kati Katonda bw'akuyita first of all abakuteesiteesi. Muntu yenna Katonda bw'amuwa obuweereza mutunuulire musabire mwagalize aweereze kubanga si gw'omuleezi. Katonda talonda muntu nga tamukozese by'ayagala. Balozani mukanisa mukadde Baziliyo tajja kola wane waffe. Ene kanisa nedda baba tali mu kirungo ky'abaluuli tajja kola wano. Ene yaffe y'Abannarwanda, ene yaffe y'Abakiga, ene yaffe y'Abaganda. Abayi muyine kanisa yammwe. Mu kanisa y'Abaganda bw'alonda omukadde omukulu nga Munankole muyise engalo maaso. Mugambe nti Mukama guno mwaka atuwadde Munankole. Bana bana bagamba nti Mukama meeting ekajjansi omwogezi omukulu ye Pastor Joshua n'ogendako ka profile kenga mu mpimpi muveeko ne size. Abawanvu bamatovu babadde. Banga nabagambe nti n'abeeyita abawanvu temwenkana size ya Adam. Adam yatambulanga mu lusuku lwa Eden nga tewali muti gusinga Adam buwanvu. Adam yatambulanga yasinga emiti gyonna emivule emiwogane emituba yatambulanga ng'omulangaatira nga bwayagala omuyembe anoga bunozi bwayagala omuvakkede anoga bunozi kati gwe obuwanvu bwokazi bwenkanawo. Musa bwe yamanya nti amutuma ye Katonda n'alumba mu Misiri amawulire amalungi kuwa abaana ba Isirayiri ne bafulumayo. Kubanga eddoboozi lya Katonda lyagamba labayo ndabye okubonaabona kwabwe ndabye okusinda kwabwe basotta emmuli ze basottera mu bitaka bazitema ne zibafumita ebigere ndabye okukaaba kwabwe n'okubonaabona kwabwe